Miraji. Bwira. Muyo mchana. Kina nyozi. Baina ukadiru kenjagala okusomera muko. Mbadde eyo. Nengambe n'ensonga Mzee Katongole. Asobola ogikwasaganya. Kubaze ndeta motoka. Mbadde onendowoozaamu. Nenga Mzee Katongole. Lwaki simwaddiiro entukolegana mu mirimu. Kuba obeera n'emmotoka nnyingi. Ezikola ku mirimu, ezo z'ovuga, abakozi. Ate nga zonna ndaba zikaddiye. Ezo zikaddiye. Motoka zikaddiye. Mzee Katongole olina ssente. Kati ng'ate ebyo ebintu ffe bitukola twasalawo okuweereza abantu. Kati ne ŋŋamba singa tutandika okukola bata kati ezo ezikaddiye ne nzitwala ne nkuwangamu empya. Onyongerawo kasente katono ne tukola bata. Ne ŋŋamba kangeze motoka miliyoni aga ne njikuwa. N'ompa enkadde nyongerawo miliyoni ngaaga ne nkulekera emmotoka empya. Mzee Katongole awo ddala waba wabi. Nebe bibiye kaduluze kufiddeko ku kubo kadaje emyaka ddala emmotoka kufiddeko ku kubo. So kala ate ffe enkadde betuzitwala. Eri ab'emyaka gyazo abazisobola. Gwe ne nkulekera empya eriko. Nzina bamakanika balidde ssente zange nnyo bye nkugamba. Baziridde. Olunakanika. Emotoka tezikko. Eno netwala netekanikibwa enebwaki nekola ssente ne zigenda. Kyolina okumanya Mzee Katongole. Ne bw'okanika emmotoka enkadde otya tesobola kufuuka mpya. Kyokyo kisoboka. Enkadde ebeera nkadde. Kati Mzee tebakyasobola kukanika ne bwenkananze. Bw'okaddiwa oba okaddiye. Kati n'emmotoka bwe ziri. Okanika kino kigira. Okanika kino so bwe nkukwasa emmotoka empya. Ebyo byonna oba obivuddemu. Ebyo by'abamakanika okubonyaabonya. Ate emmotoka empya egenda wamakanika. Wana abe ng'oyogedde. Genda ku pampusa amafuta agende Masaka. Kyekyokka. Nze nkusomeddemu. Wange kakati kanda batabani bange beebuuteeko kubanga nze nekadiyidde sikyabisobola ye bwe namunyonyo nyamutuma gy'oli ajje kubanga enamba yo ngifunye neyange ozagifuna. Naye gwe mwami leero nkooyo. Naye weebalokola mukyala wange nkwagadde. Era obwedda ndaba abakyala abalala bakwebaza. Mukyala wange bulijjo simanyi ky'omanyi okulima bw'otyo. Olongoosezza oluzzi lwonna eri munda yonna n'ogendayo n'ojjayo enkonge yonna ebaddeyo n'ojjayo omuddo gwonna. Weebale butanswaza. Kale olira bwe weebaza ne weebaza gw'okoze ekyo. Ne gw'onswazizza kati nzo neebazizza nkoze bulungi. Naye nzo nswazizza. Ate okuswaza ntya? Toyina wadde mulimu n'ogumu gw'okoze. Wadde ogendako eri ebbali okukulakulayo ku bikindukindu. Toyina ky'okoze. Banno babayise bateekeko zino enkoma ze tulina okufukamirako se n'amazzi. Ozze eri n'otuula. Onswazizza nnyo olimba. Naye Soolomeera. Nze okimanyi bulungi nnyo nti bbaabo Meya Nkapiito musajja mutono luyongoyongo. Kati obadde oyagala maama nze ngende nsitule enkoma ngende ntalantuke ngwe mu luzzi ate oluzzi olulaba lwa nsulo bwe ngwirawo mu kateebe. Ng'ogwayo biki? Ati kankubuulire Soolomeera nze sinnayagala ofuuke nnamwandu. Sebo ngende nfe ofiirwe oluvubuka oluto lumbula nkalevu. Nedda. Kati ng'ogwayo biki tewali basobola kujja. Olwedde banno badde basitula babiri. Naye nga gwe tolina ky'osobola kukola weddira eri ne weetuulira taata. Nedda Soolomeera. Ate n'ekyo kyenkoze Soolomeera si kibi. Omanyi nze Nkapiito mbala ndabira wala. Kati ngenza okulaba ng'oluzzi olwo luyinza okuvaako okufa kwange ne ŋŋamba nendwewala. Ate obwedda nina we neekwese nga nkulaba Soolomeera weetala okola kino okola kiri ne mpaga mu mutima ne ŋŋamba yoyo mukyala wange. Kwegamba olinga agamba nze gwawasa ndi mukiga. Nze abakiga be basinga amanyi nze ndi mukiga. Naye naawe ogalina obalazeeko mukyala wange. Abula onswazizza ku luno sikutegedde. Naye okoze naye nange ndi kasajja kanafu. Kati nzira kweza enkoma nsitule. Mbadde nina nange okubakongoolamu kyova olaba obwedda badde eno. Nze nembasala ekimmoone nembasala ekikubo nenzira eri. Nze nekadiyidde njagala ebyange mbikwasa abaana
nze nekadidde munnange kati nze sente zizo emmotoka zizo ate abaana bagiramuwa okutegeerera munnange n'abaganda balugera nti gozadde akubira engoma n'ozina kakati andize kati kyolina okumanya nze ndi ready kati bwemala okwogerezeganya James oba omunsindikira mu bondi n'alondamu ye gy'ayagala oba ndeeta ekika kye mbadde nkulondedde ekirungi nze kati sina buzibu James gwe nja okuweereza gy'asiima ojja ofuna kaasi kwegamba omulimu gwa James kujja kusiima busiimi mmotoka bw'agamba nti eno nga nzija ewuwo osasula manya abavuka balina olugezigezi asooka okutuuka ku mmotoka n'atandika okuwoza muzeeyi nze mumutegeerera n'alemesa omulimu okuyimirirawo so nga nze mutima mulungi kujja muzeeyi ku mmotoka nkaddi naye kati ayinza okutuuka ate kati biki ate n'akulemesa oluusi okujjayo ssente naye oba nga osazeewo ye kukulondera ebya ssente g'obimala ate kirina buzibu okusasula kwange kulwekyo muzeeyi nkikoledde bukolezi sitera bikolaakola neyanziza tutuuse nga tukole emirimu egyo obeere na mmotoka mpya zokka obuze muzeeyi yatava na mmotoka mpya yabaaki kumbe nze nkadde ntwala nenkuleetera empya webale nnyo osigaze ekitiibwa ky'omuvuga mpya kati tukikuwasaganyiriza ddi osubiramu mulaba ddi James kubanga emmotoka ze naakaleeta zonna nnungi ze ziriko bazaagala leero n'enkya enamufuna tujja kwogera kwegamba tekigenda kutwala wiiki nnamba kuba sente ozirina kati James gwe tulinze yekka akati ekyo sikirinaako buzibu nze James nsobola n'omulaba enkya otegedde nemutuma gy'oli najja ku bondi kakyasiima najja nontegeeza nze mbalaka ayogedde nga musajja mukulu kati awo kyoyogedde nkitegedde bulungi era gye tulina okukola tulinda James naye nga yo bali kukola kale sebo gye myaka okubanga okyakumya ssente si byangu taata bangi abazeeyo basanga eyo nga bamatampa mmanti n'okumya ekitiibwa tulanjanga kuba emmotoka ejja mu kitiibwa kyo amiina ate bw'okonkono oba olina kuyingira nga tebakukkiriza embuuliro obadde ogamba ki kuba ndi bize anti mbadde nzizeeyo nkonkone atoteeka olaba ate kati bintu byo biteekako noobadde ki bansonyiwe kiki onjagaza kindi bize nina ebintu byembalamu bwangu onjagala genda okitegedde anti mbadde nyina byenziza okukugamba anti kyekugamba byogera ogamba ki omanye ekigenda mu maaso mu ddwaliro wano bannange biri bizibu nnyo Dr. Eva afuuse omukazi omuzibu oli omukazi muzibu nnyo nakijoba ebyo mbimanyi omanye ebigambo byakwogerera buli kigenda mu maaso wano nkitegeera nze dokita akulira eddwaliro lino tewali kitambula nga sikimanyi kitegedde ebyo mbimanyi kituufu naye olaba dokita mpa obudde nno nkunnyonnyola okimanyi namusanze na mu bintu byo nakijoba nkugambye genda kamalirize byenkola dokita ebintu bino nno bizibu nnyo bigenda kusuula eddwaliro bigenda kuleeta kati goli lumirirwa liryo dokita liryo nkugambye nze buli ekigenda mu maaso wano mu ddwaliro nkimanyi okitegedde saagala nnyo ŋŋambo omanyi boolugambo ekimu takwongeramu kati buli kimu nja kikwata kisajja kikulu okitegedde kale genda no mu butuufu nkubulire mpuliriza ebintu byeggamba bikulu nakijoba tosobola kumanya nti kati musawo Beni ali bize kamuleke tayagala kuwulira biboozibozi kiraba naye dokita munnaye kino ekintu nno kyamaanyi bano abantu bazibu nkugambye buli kigenda maaso wano nkimanyi waliwo ebintu byesaagala kuwuliriza ate omuntu bwaga nti ndi bize nina byenkola muwulirize okitegedde nina byenkola gwe tobiraba mbiraba kale okitegedde naye dokita onvuddemu nnyo sikutegeera omanyi nti oli mukunkonfusinga
Dokita kituufu naye nze we bakwogerako binnuma. Nze njagala nnyo okukola ebintu byange nga siriimu nti baŋŋambye gundi yayogedde bw'ati gundi bw'ati. Njagala kutambulira ku ekyo kye neerabiddeko nga nze. Naye nze Dokita Ben omumanyi ebyange nga siwaayiriza. Nze nkugamba mazima. Ntegedde ky'oyagala. Kyetaaga nkitegedde kugenda ofuna ekyokulya. Dokita naye anziza nnyo Dokita. Wabula Dokita wantegeera. Naye omulundi omulala manya nti omusawo ali biza alina byakola. Kale Dokita. Ate gwe wadde ndaga amaanyi ne bagamba nti mbutuufu Solome ayina omusajja ow'amaanyi ku kitundu. Naye nange kyenkoze nkibadde kituufu mbadde sirina kwejaajamya bwentyo mukyala wange Solomera waali nange bandabe nga menyeka n'ebintu ntakisoboka naawe so baamu naawe kogwe koleko omukyala akole. naye era amaka gafuuga weeseza ekitiibwa ogawe kati tuvuddeyo buli omu anyumya Solomera Kapito meeya weebale mukyala wange neebaza kaakati nno ketuwumuddemu kamala tugende tukole tugende ku mulala tutunde ebintu. Okutunda biki? Tutunde ennyanya zaffe butungulu tufune akasente sente jjukira twazisaasaanyiza ne ziggwawo. Kati lindako lwaki onfuganga akaana akato? Nze omuntu omukulu meeyo omulambo nzirako otyano noŋŋamba mbu ate tudde ewaka. Tuvudde eri okitegedde bulungi nnyo nti gavana ne seneta bampise wabbeereddeni ate ŋŋenda ewaka. Ogenda kolayo kyabbeereddeni ojjukira ebyasembayo gye twakoma era oyagala oddeyo nsaagala obeere n'abantu abo mwami. Ate kaakati okubeera nabo mba nkoze eki? Buli lw'otuuka eyo kola by'otalina kukola. Okukola biki? Mudda mu mwenge ne munywa n'ova ku mulamwa. Ate no Solomera eky'omwenge kireke. Yes, ngenda kugendayo nywe naye leero sigenda kunywa waragi eyandeetera biri waragi namumaze ngenda kunywa kana akenga akaffe akaganda y'ensonga lwaki olaba ngenze ngende ku waragi sigenda mukwatako waragi nje yankoze sisobola namuddira. Tosobola ogenda tuuka eri ogatte muyina waragi simanyi owoza mwenge gwammwe gunansangwa ogatteko omukombooti sima muyina bino byemuteekamu bamugayita malwa byonna otabule ove ku mulamwa. Leero sigenda gatta leero ngenda kunywesa buvunaanyizibwa ngenda kunywa ekikeeki kimu guno. Kati zo sente zogenda okunywa muziriwa ziriwa sente zogenda okunywa. Solomera gankubuulire nze Meya Kapito ne bwe ngende wabbeeredde nenga sirinaamu seneta gavana gye bali bankolako. Ate toyinaayo abakazi boosiba oweeweeta ositudde wabula tonyiiza. Ate kati ebyomukazi bijjiddewo. Ogenda otya mu bbala nga tolinaamu ssente sebo weewaana beede ne bagenda kungulira nze gwewaanira beeredde ne sikyagala kiwulirako mu matu gange. Ate saagala onywe mwenge maamu kyoba omanya va ku mwenge tusobole okubeeramu n'akasente mu nsawo. Leero sigenda kunywa nnyo. Tonywera ddala bireke. Akasattiro basatira